Mwina bannayuganda twagala okubagamba nti tulina olukungaana lwaffe olw'abakubi ba pulaani be bayita ba architects olugenda okubeerayo okuva ku nnaku z'omwezi nga 18 paka ennaku z'omwezi nga 2. Ennaku ezisooka ebbiri kuva ku lunaku olw'18 ne 19 tugenda kuba twogera ku bintu ebikwatagana n'okuba pulaani. Kati gwali eyo ng'obadde olina ebibuuzo ku bantu abakuba pulaani. Tubadde tukusaba ojjo tweyungeko ku Oasis Mall wali ku Garden City obeere ng'obuuza ebibuuzo byo byonna tewagenda kusasulibwa ssente ogenda okusangayo abakugu nga baddamu ebibuuzo byo totya oba lulimi luli mu Luzungu tugenda kuba tuddamu ebibuuzo byammwe mu lulimi lwonna lw'onaaba osobodde okubeera nga oyagala tukuddemu. Ekigendererwa ky'olukuŋŋaana luno abakubi ba pulaani bonna oba ekibiina ekikuŋŋaanya abakubi ba pulaani mu ggwanga lyaffe baasazeewo okubeera nti batuukirira abassekinnoomu bannayuganda okubagamba nti mu kifo ky'okulowooza nti tuli eyo tetumanyi bizibu by'abantu tetumanyi bikwatagana na bintu bya pulaani tusazeewo ate tujje gye muli musobole okubuuza ebibuuzo byammwe musobole okubeera nga muddibwamu ababadde balina ebibuuzo ebikwatagana n'okuzimba ebizimba ebigwa ebyo byonna byonna bijja kuba biddibwamu ennaku ez'ebbiri tewerabira 18 ne 19 teekamu engatto zo ojje ku Oasis Mall wali ku Garden City teri agenda kusasuza ssente zo wadde n'ekikumi kakati ate abakubi ba pulaani ku nnaku z'omwezi nga 2 balina bwe bagenda okuba nga basisinkana okubaganya ebirowoozo okukwatagana ku lukuŋŋaana luno lwe tuyise the Uganda Society of Architects Annual Symposium. Luno olukuŋŋaana lubeerawo buli mwaka era mu society bammemba bakimanyi tulinamu bammemba ba graduates, tulinamu ba students, tulinamu ba technicians, tulinamu ba affiliates, tulinamu ne ba corporates. Kakati bw'onajja ku nnaku z'omwezi nga 18 ne 19 ogenda kusisinkana abantu bangi ogenda kutegeera ebintu bingi ebikwatagana n'abakubi ba pulaani osobole okuyambibwa n'ebibuuzo by'obadde olina okuddibwamu obeere ng'okola okusalawo okukozesa omukugu otegeere lwaki kyetaagisibwa okukozesa omukugu mu kuba pulaani yo otegeere ne ssente mmeka ezikusobozesa okubeera ng'okuba pulaani otegeere ebizibu ki ebibeerawo oba okubye pulaani nga teweebuzizaako ku mukugu. Twagala okubagamba nti mubeere nga mujje mu bungi tubayita tubakunga mwenna mujje nga muli mu bungi oba olina amakolero tewali agenda kukwata nti agenda kukwata mataayi lunaku luno lwakuvaayo kugamba bantu kiki kyetukola ng'abakubi ba pulaani amanya n'eddoboozi Catherine Muyinda nze Honorary Secretary owa Uganda Society of Architects mbakunga mwenna mujje mubeerewo ku lunaku olwo tujja kusanyuka nnyo okubaaniriza tujja kusanyuka nnyo okwogera nammwe tujja kusanyuka nnyo okubeera nga tubaddamu ebibuuzo byammwe tosubwa ennaku ezo 18 ne 19 Oasis Mall ku Garden City. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.